Muzei. Wanji. Jevali uko. Unaye kali. Nawe jevali. Muzei. Wanji. Oli bulungi. Aze. Simanyi nangu oba ndi bulungi oba siri bulungi. Mm. Ah, bwentyo bwendi. Omanyi mbeera awo. Ne tunuulira ensi gye tutwala ne gye tuzza nga ffenna tulinga kitengejja. Tetumanyi gye tulaga ne gye tugenda tetumanyi. Kinsi bwe njira banze. Kyova weekolera ebibi ebitategeerekeka. Kati nze nkola binnyumira. Alabanga ebitategeerekeka. Muzei, oyinayo abaana? Abaana omusajja. Abaana omu. Mama oyo agenda naye. Omulala. Kati ate ono owabalongo. Tetwabamaliriza yadde bakola. Ekyabaana tukiveeko. Nze nagendako e China. Naye nga empaka ezintu teyo. Kufuwa. Kukola ki muzei? Kufuwa kyekyantwaza China. Omanyi China bw'ogiraba buli alina kyasobola okukola. Asobola okukola ki? Onoosonyiwa nze nature yange bajjajja bwe baba bazze bantambula nabo. Mu mpaka z'okufuwa tulina ebika by'okufuuwa. Waliyo afuwa nono afuwa ono wamabina amanene nga gonna gakola gatya. Ezo zonna mpaka zaki? Zakufuuwa. Kati waliwo onagira ate ako kagenda wala mukuleekaana. Kati ye bwe twali mu lutalo embeera eyo yakola ki? Nogenda ne tuvuga mpaka z'amaato ne tuva mu mpaka z'amaato. Kale wali ovuza ku gogolo twavuga gogolo ekirabo kye nafunamu empale zakola ki? Nga buli wempita ku kyalo bampita mpale bituli. Muzei. Wanji. Olina emyaka emeka? Toleese buzibu. Kuba ne maama yanzaala emyaka gyange yagyerabira. Kati bw'ondaba mu myaka 15 nagyo nsobola ogibeeramu. Ne buli lwe ndaba abakuza emyaka egy'enjawulo oba ngamba nange gye mpezezza. Kati bw'osobola olina emyaka 15. 15 egy'obukulu. Kumi n'emeka? Just emyaka is numbers. Emyaka 15 egy'obukulu. Era bwe mba nga gye nkugambye. Olaba maama yagyerabira kati olwatenze.